Ladies and gentlemen, this has been an introduction in this press conference. I start the press conference. My name is Marie James. I work with Country Rights Uganda in the Legal Department and a human rights activist. I'm also a friend of the late. On 10th August 2019, Kampala Mengo, we denounced the investigation report done by the Uganda police and some media companies regarding the death of the late. The report said by Uganda police spokesman and some media companies is totally not true, but rather said to divert Ugandans from the reality how Ziggy was kidnapped, tortured, and dumped at Mulago Hospital. The late disappeared on 21st July 2019. The friend reached out to the places they expected him, but in vain. On 27th July 2019, the friend of Ziggy reported to Uganda police station about the disappearance of Ziggy White under the reference of 32/27/07/2019. Unfortunately, the police paid no attention to the matter, but surprisingly paid attention after the burial of the late. It is also noted the police, being that they didn't pay attention, during that day they went and to check out whether the late had been disappeared, and it stopped from there. So they never went with further investigation. Now this is the background of Ziggy's death. Ziggy was dumped at Mulago Hospital gate on unknown date of July 2019, where he was picked and taken to casualty ward. The doctor and the people in the ward that attended him say Ziggy could hardly talk. However, he managed to say out his name and also denied to cut off his hair as the doctor had requested. On 28th July, the family of Ziggy posted on social media, creating awareness about the disappearance of him. On 29th July 2019, the family received a message by someone who had noticed a post on social media that Ziggy had been missing some days. This person reposted that had seen someone in Mulago casualty who had resembling Ziggy, which made this family immediately reach out to Mulago Hospital. And here they recognized him, but he was in a very bad condition. Upon reaching the hospital, the family received documents showing that Ziggy was already discharged on 26th July, which was before the family found him on 29th July 2019. After being discharged forcefully, the family realized that they could not handle his condition at home. And here they went direct to Iranian Hospital Nagum, where he was referred to Sambia Hospital on the same day. Ziggy spent one night at Sambia Hospital, and later he was referred back to Mulago Hospital. On 30th July, Ziggy Wine was taken back to the hospital, Mulago Hospital, where he was readmitted for further medication. Ziggy was taken for the second scan, and the doctor confirmed that Ziggy was assaulted according to the wound's patterns, and confirmed that this was not a border bike accident, as the first result showed. On 14th August 2019, at 10:30 p.m., Ziggy passed on and taken to Mulago Mortuary. On 15th August 2019, the family waited for the body till 2 p.m., where the doctors gave the post-mortem report and promised to avail a post-mortem report document to Uganda police. The body was handed over to the family, which was taken to Uganda Circle Gardens for a vigil. Mulago Hospital post-mortem report of the late Ziggy Wine as the family received. The late died of blunt force trauma
A blunt force trauma happens when a person is hit on the head by hard object, breaking the skull bone and letting blood spill into the brain. A medical personnel who participated in the post-mortem process at Mulago Hospital said Ziggy Wine had severe burns all over his body. And the family and the eyewitnesses during the treatment of late in Mulago Hospital are 100% sure of the post-mortem report of the Mulago Hospital. The late was buried on 7th August in Miton district at 4:20 p.m. Why the Uganda police report is now void, according to the family. According to the police report, they are not even sure on how the actual event happened. For example, the police said he fell on the right eye, contradicting with the eye, which was damaged, not to see anymore. In other words, it's the left eye that was damaged. The family staged witness, the first staged witness claims that Ziggy fell on one side and the bike on the other side, which puts a question mark on how he got burnt in various areas, according to the video we saw someone claiming. The second stage witness who was in black vest claims that he was the first person on the scene and kept Ziggy's belongings. He is not sure of the type of the bike Ziggy rode, because he claims it was double barrel bike, which the family and friends denounced. The lady who testified that she was involved in the bike accident doesn't give valid evidence to prove that she was the one in the serious accident, as stated by the police spokesman Enanga, that the victim sustained serious injuries all over her body. The friend of late Ziggy reported on 27th July 2019 about the disappearance, yet Uganda police spokesman denounced this reporting, which also confirms that the investigation done by the police is now. Simon Kule Ahebwa claims to have reported to the police about the accident of Ziggy Wine. However, on 1st July 2019, when the late passed on, the spokesman of Uganda police was reached to clarify on the death of Ziggy, whether accident or murder. However, Enanga said he had not received any information about this. Enanga also contradicted with Ziggy Wine's family when he said that the late had no any identification documents, yet the family claims that the late had his wallet, which contained national ID, ATM, some money, etc. The family is concerned where all these things are. The police has no grounded footage to back up all its investigation. Remarks. The mafias can do anything to clean up their mess. However, for Ziggy Wine, it will be hard to cover it up that Ziggy was tortured to death. Ladies and gentlemen, that has been the press release, the press conference. We are going to get the submission from the family members. So, follow the band. Follow the band. So let's finish everyone and then we'll go back to Uganda later. I think not everyone will speak. Of course, but on the side of the family, we can have one member, then we have the wife. They have already sorted themselves out. So, yeah. Maybe so. The wife. Yeah. Yeah. Ladies and gentlemen, that has been a press release read by Mugru James in this press conference. Allow me to. The sister
who are so close to the relative or to the late, who always visited the late one to bank. It's a santo, and this is chocho. Has no ill intentions or political misunderstandings, but we just want to come out clear on what exactly happened, and the rest can be left to the world to decide. Just a brief background on what exactly happened, and I would like to call upon maybe Sam to give something small, then I can start from there, because that is where it all started. Once again, Samson Luku, Zibi's friend from Uganda. On 27th, this is when I reported Zibi's loss at Uganda police station. And I was given an officer to go and check whether we can get Ziggy or any document written by late Ziggy in his house. That's why we broke the house at Ghana. And this is the reference from Ghana police station. So I disagree with the spokesman, police spokesman, which said we didn't report. So this is what happened. So basically what really happened was, on the 21st, personally I called Mike and I told him to come home because we had a meeting, and that was around 7 p.m. He told me he was coming home because usually he comes home every Sunday to check on us. At around 8, that is why I don't agree with the statement that he never had an identification. At around 8, I called him again to just know where he is because the meeting had started. I kept calling his phone and it was going through, but nobody was receiving it. But I let it go because I thought maybe he had decided to go to his friend's place. So we kept at that. After a week, that is when Sam comes home and phoned my young sisters and brothers. So my young sisters called me and told me, Baba, waliwo mwami aze nganonya Mike Yabula. Then I called him again. I talked to him and I told him, Sam, let's do this early in the morning. I'll put it all over papers and then announce his appearance. But then what happened, I decided to put his picture on social media platforms. A friend of mine who works in Mulago noticed the picture and he told me, Chocho, I'm at Mulago. Is it possible for me to go to the casualty and maybe check out your neighbor? So that is the time when she went there, I had reported at work. So she called me and told me, Chocho, I've seen somebody who resembles your brother. Is it possible for you to come to Mulago now? I rushed to Mulago personally. I found him. He was it looked like they had stopped giving him medication because even his wounds looked like they had worked on them some time back, but they had let him be. And then it seems like he had not eaten for a long time. The people that were around him told me, Oma mioyo, amaze nakutano ngatalia. Family ye, let me say. So what happened, there was a man, I called him doctor. He told me, Mwemuliba family ba Ziggy, bam kasukawali. Bam leta wano, ngatali bulungi. Na ye yali ayogera, era yangamba, elinya lye ye Ziggy, Alinda. I even found it actually on that discharge form. The name was already there, Ziggy, Alinda, Kamocha. Then I was like, then what happened? Then he told me,
that what happened was, for the 2 days I've not been around because I've been off. I think there wasn't much care. That is why he must have lost conscious. I even tried to cut off his hair because he had dreads. I think they wanted to check what was on his head. And he fought so hard. And he told him, don't cut off my hair. So that means Ziggy at that time was what? Was talking. But what beats my understanding, like the spokesperson said, that we came on 27. By the time we came on 29, the discharge form was already out and it was written on 25. Even the doctors stood up and said, Ziggy, you understand? So I asked them, in this condition, how can you release somebody or how can you discharge someone? They told me, yetaaga mmere na ddagala lye tubagambye mugule ajja kuba bulungi just abadde talya mmere. You understand? So that is what happened. I called Abel and I told him, you know what, Abel, I think Ziggy bamukoze Mike bamugobye, jangu tutwale omuntu waffe. I'm speaking the exact words that I was taking. That tutwale omuntu waffe tuve wano. And as we were taking, we didn't even have an ambulance because we used his car. As we were taking him, Abel noticed something on the discharge form. It is there. And he said, but we cannot take this person in this condition. So I told him, we have a doctor, a family doctor in Bukoto. Even if you want to know, you can go and talk to that lady. We have a family doctor in Bukoto. Let's first take him to that family doctor. She will tell us where to take him, right? Whether to take him back home or take him to somewhere else. Then I was like, I told him, somebody told me, a friend of mine, but Mulago is the last referral hospital. Where else can we take him? I was like, maybe we can take him to some clinic. I also realized that how come the last referral hospital has told us to take away Ziggy in that condition? So what happened? We got to our doctor in Mokoto. She told us, don't even bother. Take this young man to a bigger what? Hospital. Immediately, we rushed him to Iran Hospital. That is what he didn't talk about. So we took Ziggy to Iran Hospital. When we took him to Iran Hospital, the doctor that was there told us that this young man needs an immediate surgery. Because when you look at the CT scan and the discharge form, it shows that the eye that was affected, the blood that is coming from the other eye is actually going to the brain. And it is causing a clot on the brain. So immediately we requested for a police ambulance and we took him to Zambia Hospital because he had referred us to Zambia Hospital. When we reached in Zambia Hospital, we paid the procedure money. After procedures being done, I think they noticed that things were getting worse. They told us, we are taking you back to Mulago. We caused ruckus around because we were crying out, telling them, give us ICU. Yeah? And they were telling us we don't have space in ICU. Then we called and then somehow they told us, Echifochirabise, mu ICU. Then we took him to ICU. When we took him to ICU, he only spent there 1 day. Not as Enanga tells people, that we were there from the 27th to the 30th. It was just in one night, on the 29th. We spent there 1 day like this. We realized that actually the money, the expenses were getting higher. Because the ICU section, each day that he was going to spend there, we were supposed to pay 460,000. So what happened? I went on the side and talked to the ward manager, the lady. She told me, we want to do a surgery on his brain, but we need a deposit of 4 million. But remember, he was in ICU and the expenses were accumulating. So we had accumulated to 1,650,000 shillings. So immediately, the doctor told me, the ward manager told me, what you need to do, we can refer you back to Mulago. It is cheaper and it is for free. The same doctors that work in Mulago are the same doctors that actually come to Zambia. So I realized we had some little money. And maybe this little money can help us find a quicker what? Doctor. That is how we ended up going back to Mulago. So they kept on telling us, well, we are going to take him for surgery. It kept like that. During the weekend, the doctors never showed up. So they told us to take him on Monday. So we don't actually also know what happened to that whole process of the surgery. Until when
we left him and we kept him, or we kept buying medicines of 100,000 every day. But Sheila is around because she's the one that kept with Ziggy. Me, I came in later at when he was going to die. But they had called me that he's on oxygen, so I kept with him. And what these young girls told me, that the doctors told them, yafunye omusujja, because he kept on shivering. Yafunye omusujja. So I kept on putting something hot on his face so that I calm down the pressure. But immediately I left, he passed on. But Sheila can explain that last bit of it. Sheila is also a sister, a relative to the late Sheila. It was on Sunday 4th, that's where I will start from. On Sunday 4th, Ziggy walked up well, as usual, as he was doing well in the past days when I found him. The doctor told us to give him what to take in the morning. They told us to give him some drinks because he was not eating, he was taking only drinks. I prepared milk for him, and after giving him that milk, the doctor came and asked him, me, what drugs are we going to give him? So I told him, these are the list for the drugs. You can take them and tell us what drugs are you going to give him. So the nurse took the list of the drugs and some drugs that we had. Then he told us that we're going to give him this drug. For me, I just accepted everything they told me. So the doctor gave me gave him an injection. After giving him that injection, Ziggy's situation worsened. He began shivering. So I ran to the doctors and told them, the condition is worsening. What can we do? The breathing changed, everything turned down. So the doctor then told me, you go and get some hot water, then put it, just keep on putting on his face, and you clean him, and you change the position of sitting. So the doctors came, then we changed him the position of sitting. We keep on putting that warm towel. Then the doctors came and told me, and told us, we are two. And he told us that, you know what, before that, some like four doctors came asking for Ziggy wine. I told them, this is Ziggy wine. Another one came and said, where is Ziggy wine? So I told them, this is Ziggy wine. The third one came, the fourth one came, then the last one, the fourth one, came and told me, you know what you're going to do? Just give Ziggy wine some milk with the sugar. So I asked him, you told us not to give him sugar. Why are you telling me to give him sugar? He told me, just do as I say. I did what the doctor told me. After giving him that milk, he told me, now let us take him to oxygen. I told him why. He told me that his situation right now needs oxygen. So we took Ziggy on oxygen. After taking him on oxygen, his situation worsened. I called some people and told them, Ziggy is on oxygen and the situation is not good. After calling some of the friends and the doctor who was working on nurse, he told me that, just keep calm, Ziggy will be fine. Within like 30 minutes, I saw Ziggy passing on. That was his end. So that was the last person who was on Ziggy. He saw Ziggy die, and I think we've heard from her. So I would request also Wameli from Wameli Advocate, the law firm
that has availed itself to intervene in this matter and investigate and find out so that at least justice prevailed. Mr. Wamedi? Thank you. My name is Wamedi Anthony. I'm a practicing advocate with Wamedi and Company Advocates. Now, at this stage, we are still concerned with further fact-finding. As you've heard from the press release and from the close relatives and friends, there is a lot that needs to be put together. So we are looking at, for example, an inquest into the death of Michael Alinda, who was commonly known as Ziggy Wine. We think we need to, at one point, get into maybe applying for an inquest in court to investigate, because under the laws of Uganda, if there is a death and the suspicion that probably it's through violence or assault or an attack or an unnatural death, we can inquire and have evidence investigated and probably found so that we can find who is culpable in such a situation. Number two, we are also, as lawyers, looking into the aspect of defamation by the spokesperson of the police against the family. Because if a police spokesperson comes up and claims that the family knew about the accident that caused the death and withheld information and gave false information to police, which to us is not true, I think that is defamatory. It lowers the estimation of the family members in the eyes of the members of the public. It creates a kind of distrust in the family members. So, after all is said and done, I think we shall require the police spokesperson and probably the other people that made such inflammatory statements to probably withdraw them, apologize in writing and in communication to the family and all that are concerned, not only because they have lost a relative, but from the information that we have, what the police claimed is false. You're also looking at the aspect of negligence by Mulago Hospital, because even if it was an accident, and under the law, if a person is brought into your facilities, whether they have paid or not, you have a duty to them. You have a duty as a medical practitioner to give them the best of your services as you're qualified. So if Chocho says on the 29th she found Ziggy or Alinda on a bed, allegedly discharged, but still within the precincts of the hospital, with a discharge form, without probably a scan or a follow-up on a scan that was made, and another report is brought from Iran Hospital or from the Sambia Hospital to the effect that the person badly needed surgery, I think that was so much of negligence on the hospital, because he wasn't speaking at the time, he wasn't being attended to. It couldn't have been only lack of food that could have accelerated the death. I think Mulago should have done better. Even when they returned him after going through Iran Hospital and Sambia Hospital and back to Mulago, still there are so many aspects of negligence on the hospital. No doctors, little attending to him, trying to consult a non-qualified attendant on which medicines to administer. I think as Ugandans, we really demand that we are treated better. And so as lawyers, we are looking into this, working together with the family, not only for Alinda Michael, known as Ziggy Wine, but for all Ugandans. I think as Mulago Hospital, the least they can do for us is give us the best of their services as a government hospital, and even to all other medical practitioners out there, people operating health facilities, that if someone comes to you in that situation, you owe them a duty. Finally, we want to clarify that the identity of the sick person was known at all times. The identity and the address, at least a rough address, because if the report had Ziggy Wine from Kamocha, and I think someone would have started from that point to try and find out who could be connected to this person for better service provision. I think as family, we shall be getting back to us or to all of you on how far we have progressed. But as of now, we are looking at those three aspects and also trying to find more aspects that we could keep you updated upon as we move forward. Thank you for listening. Thank you so much, Mr. Wamedi Anthony. Yes, he is the lawyer of the family, and I cannot add
on what he has said, I think we can do Uganda. Is it fine? Yeah, I'm a little bit more focused. It's a big group. So just make a summary. Okay. Okay. But can't you catch up our talk with the other whatever? We had some meeting with us. Yeah, okay, like catching that? Okay, if we up translating it to the Uganda version, instead of us going through the whole story, could you just bring the other segment or our talk in the other side? Because it had some bit of the band. Okay, let me do just 2 minutes as you suggested, though it's a big Dutch mix, so I'm just thinking of how I can summarize this. Okay. Not you. Tuvuddeyo wamu ne family Nero Farm baba lawyers nga tuwakanya a reporter eyakoleddwa Uganda Police n'abanoonyereza abamu aba companies ez'enjawulo nti omugenzi yafa accident. No, tuvuddeyo ne tugamba nedda kusinziira ku information oba ku bigenda maaso ne ku information gye tuyina tuwakanye ne bebayogedde nga polisi tulaba nti bikontana ne information eya famiry n'abemikwano gye balina. Ziggy yawambibwa, Ziggy yabula, tujja kwesa kigambo ekyo paka investigation nga zimaze okuba, naye nga Ziggy yabula nga 21 famiry negezaako okumunoonya buli wamu n'emubulwa nga 27 niwabawo mukwano gwa famiry nga bakolamu ne famiry bagenda ba reportinga ku police okufindinga out Ziggy yali luddawa. Police yali ganda era police reference tujina bulungi, naye police netagenda buziba findinga out Ziggy yalagawa. Nga 29 nga 28 abamu ku ba famiry ne bako post gye bakola nga balanga okubula Ziggy era omu ku mikwano gya famiry gye balabira posita eyo ne bategeeza famiry nti waliwo gwe balaba afaanana Ziggy Emulago, omu ku mwannyina oba sisita wa Ziggy, ne yeesitula nambiro n'agenda okufayininga out, agenda okusanga nga Ziggy yennyini yali Emulago naye nga tasobola kwogera, tasobola kulya, tasobola kulaba. Nga 29 that was 29 ba doctor ne bajja era ne babagamba nti omuntu wammwe bamudischarge nga doba twali twamusiibula nga 25 26 kubanga ku mpapula eziri kuliko discharge kuliko 25 ne 26 twamusiibula era tubadde tusaba mumutwale ajja kuba bulungi. Naye aba famiry embeera gye balabamu munnaabwe ne bakiwakanya nti ki omuntu ono yali bulungi, ne bagezaako okukwataganya ne bafamiry doctors abamu era kyakomerera bamuggya Emulago si lwakubanga nti baali baagala, wabula pressure Mulago gye yabateekako nga baagala omuntu waabwe ave mu ddwaliro. Ne bagenda ne bamutwala ku Iran Nagulu Hospital. Iran Nagulu Hospital nayo embeera nga nayo ne balaba nga tasobola gihandulinga, ne baba transfer ne bagamba munoonye eddwaliro eddene, awe bava ne bagenda Nsambya Hospital mu lunaku lumu. Nsambya Hospital n'asulayo ne baba Nsambya nyina yo n'egamba embeera nga ewasininze, ne babagaba muddeeyo Emulago, ne bazzaayo Ziggy Emulago afune further medication. Mulago n'emwaniriza bulungi era n'etandika okubaako byekola mubiri gwe okulaba nti adde eyo, tekyasoboka. Lwaki twogera bino byonna background? Tugezaako okuwakanya report spokesperson oba Uganda Police gyafulumiza nga egamba nti Enanga yafa accident, nga tulifaalinga ku nsonga zino. Ensonga esooka, Enanga agamba nti
omugenzi we yafuna accident yagwa era yagwa ku mukono ogwa right dio ku dio naye watu watutunde bulungi nnyo kuba tulina footage ebifaanani byonna tubiina kiraga nti omugenzi yagwira ku kono era eriiso lye lya kono eryakosebwa so tugamba nti waba yagwira ku right atiisa eriiso lyalibadde lya right eryakola ki eryafuna damage ekyo ne tutandika okubuusabuusa nti ki obwali bulimba ekyokubiri omuntu gwe baleeta gwe bagamba nti gwe yatomera mutuufu oba omwekkaanyiza omuntu ali bulungi nnyo ng'ogyeko obuwumbi bwe bagezaako okulagala na Uganda naye ate omuntu eyatomera ye kyasangibwa ng'engalo bbiri almost teziriiko eriiso nga lirina lye baafumita era abadokita baagamba tekyasobola kulaba nga n'ebiwundu kuba tulina ebifaananyi ebiraga maaka za paasi era mu kiseera ekituufu tujja biraga eggwanga nga kuliko maaka za paasi mu bifo eby'enjawulo naye ate era omujulizi agamba omulala nti bagita sekabuzoobuba ekizoosi nti omugenzi ye yamwokya so ne tugamba sekabuzo ekizoosi ne paasi bino ebintu byanjawulo maaka eziri ku mugenzi tulaba nti za paasi so naawo nawe ne tubuusabuuse ne tugamba tekisoboka ekikuba ekyo omulala omu gwe baleese omujulizi ye agamba nti omugenzi yagweri ne piki negweri katawo ne tubuuza kyajja kityo okuba atenga piki emwokya awo nawo ne tulabanga ki waliwo ebituli ekyokubiri we tubuusiza ripooti ya poliisi poliisi egamba nti abafamire oba bemikwano tebaripootingako mumbula y'omugenzi naye poliisi reference weeri era omuntu yaripootinga agenda gibalaga nga yaripootinga nga 27 ng'olwo omugenzi tumaze okukakasa nti wonna tetusobola kumufuna era poliisi kigambibwa nti yagendako n'ewaka n'emenya okufayininga out ddala oba omuntu ki taliiwo naye weyamia neekakasa nti omutaliiwo yakoma bukomi awo ekyokulala investigation ade bakola investigation twakizudde nti olwedde wenyininyininyini omugenzi webagamba mbu waliwo poliisi kati tuli mu kwebuuza abaligola mu investigation eno poliisi eno tebali mu kujogerako kubanga wenyininyi bwobozeyo ku siimu waliwo poliisi poliisi amangu ago yeye tusobola kuvaayo nenyonyeza ensonga eno ensonga endala etudawutingira nti omugenzi poliisi byayogedde byabukwangala bagamba abamu abaaliwo ku siini tugenza okukigenderera abamu nga bava sayidi emu kino tekiri politiko naye nga bava sayidi emu western so kino kyo nekitubwamutwe tugamba bantu bamu be bajja ne balaba omuntu ng'atuuseeko obuzibu buno so ebibuuzo bingi ekyokubiri ekyokusembayo batugamba nti omugenzi bamusula ku ddwaliro naye tugezezaako okulaba nti tufune ku footage eyo owa kamera nga bamuleeta bamusuula mulwadde naye up to now tewali information gyetwafuna so nekituleeta okuwakanya ripooti ya poliisi kubanga tusobola twala muntu mulago n'omuteeka obuteesi bwotyo kubanga wabeerawo ne kamera ate nga mu ddwaliro waliwo ne geeti oyisa mu geeti esooka n'odda mu geeti endala ekyo nakyo kiri unanswered so twatudde ne famire wamu nga baagala okuva bavuddeyo nga bawakanya ebya mukulu enanga ku bintu byonna bye baayogedde byonna tebirina we bikwataganira naki namugenzi ekisembayo bagamba nti omugenzi yafa accident naye tulina documents ezimu okuva emulago nga kuliko assault assault kitegeeza physical attack on someone kati wano twebuuza omuntu gwe yatomera ajja n'amukolako attack oba tulina ne documents ezimu nga kuliko tocha so ebibuuzo bingi naye nga answer ntono sijja kulandaga nnyo nja kusaba abafamily nabo babeeko kyeboga naye munzikirize tutandike n'omuntu yennyini yasookera ddala 27 mukwano gwa zigi eyaripootinga ku poliisi nga 27 nga ne famire tulina bakutegeera zigi waali.
abe kuna echa nyonyora songa za zigi zitu sovet amanya sang abuluku ngana kuza mwezi abere mulumu zigi rwagura fenane tu ne tutandi ko muno mukumuno nya zigi ntuka munikwano je mubenganda na wona wensubira zigi uyali asobola kubera zigi natukula ngabiri musamu nengenda ku polisi olonga nsobeddwa nine kubira enduulu polisi zigi atubuze bwenagenda polisi polisi netusaba okusooka okukebera mu nyumba oba oli awo zigi nga mwali mu nyumba lwa nsonga emu endala oba n'okunoonya akawandiko konna bw'aba ng'avuddewo ng'alina akawandiko ke yaliseemu bizibu okumenya oluggi lwa zigi omugenzi kati bwe tutasangamu kintu kyonna ne tudda ku poliisi bwe tudda poliisi ne tufuna referensi yeno eraga okubula kwa zigi kati nga nzira ku mwogezi wa poliisi ensonga eno ekikutebulaga si bwe kyabadde twafuna referensi ya poliisi kitegeeza nti twanoonyaako zigi twamala ne tumuwulira ng'ali mulago gye yasuulibwa eyo mulago eddwaliro oluvannyuma lw'okuwulira nga zigi bamuzudde ali mulago awo ffena famire bwe twakoma n'okunoonyereza ne tutandika obujjanjabi obwa zigi akisingako mu byobujjanjabi ate ye kyokyo kyokyo y'omuku banyina oba sista bazigi era y'omu eyalinga kumpi ne zigi almost buli lunaku nga visitinga zigi mbadde nsaba naye abeeko kyayogera ku nsonga eyo maybe mbufunze okkiriziganya ne ripooti ya poliisi bezeyogera conclusion za poliisi sikkiriziganya na poliisi ripooti gyeyayogera okusookera ddala nyagala kwogerako eri eggwanga tetuli mu byabufuzi okusooka nga ffe famire twafiirwa omuntu naye tugezaako okugyawo embeera ate esigala ng'etuwugiriza kubanga buli omuntu ava eri nayogera ekintu ate ekitali kituufu ffe nga famire kisigala kitukola kituyisa bubi mpozi saamu nga bwayogedde bwe yajja ewaka bajja ne mukyala w'ono ne bankubira essimu abaana ewaka ne bagamba baaba waliwo omwami azze naye agaba mayiko yakola ki yabula era senga kyali kisoboka nga tusobola okuretrievinga amasimu agaakuba nze nakubira mike essimu ngaennaku z'omwezi abiri mu nga muyita mu meeting ewaka kubanga buli sande era yateranga okukola ki okujja ewaka bwe namukubira essimu ku ssaawa emu naŋŋamba nzija ne mulinamu essaawa emu endala ku ssaawa bbiri n'addamu okukuba essimu ng'essimu tagikwata naye ng'essimu eyitamu era awo wenjagala ogambira omwogezi wa poliisi bw'agamba nti teyalina identification yonna oba kintu kyonna kubanga ekisooka alanye okutambula ne waleti ye essimu yali eyitamu kati awo naffe wetwebuuza yajjawo okugamba nti yalina kikola ki ekirala we twava awo omwami saamu nga mmaze okwogera naye ne mugamba enkeera katukeere ngende nteeka ebirango ku ki ku rediyo ekiro ekyo ne nfuna amagezi agateeka ebifaananyi ku groups za WhatsApp mukwano gwange omu akola emulago n'agamba kyokyo nkola mulago nja kukeberako ndabe tomanyi ayinza okubeera mu casualty era ku makya wenakeera ku mulimu yankubira essimu n'agamba tino kyokyo waliwo omulenzi ali wano alina dreads
afana nange chifana chiwa sindise mu group jangola baba muganda wa naduka zambwa nensanga muganda wange ngalia wasa na yinga alabikange ense ya mwera bila enaku zo mwezi zali abili mu mwenda abantu onda bantu nulira kubanga ninge yasamaza nga bakirabika anti abadde takola chi taina ako babe kwa abantu bambuza nti eh abantu bebalabise omwami yaliwo yalingo musawo namusavinga ne namba ye doctor nangamba Zigiono yajanga ayogera na yengale eno yavamu msai munji yayogera era na gamba ye alinda zigi ava kamocha kati nayogera nakogera nagamba muno bankugi chechigambo che yayogera bwe yayogera omwami bwe yangamba nagamba omwami yo nagezeza ko no musala ke bibili echo nakayana nagamba tojja kola chi kusala mbili zange wali across waluwo omwami yali amenyesa chigere nagamba omwami yo yaina amanyi yaluwanye nga bamuteekako n'empiso nga tayagala zimukola ki zimuteekako kati omwami oyo w'eddwaliro ye kenyini n'angamba kubanga nasanga zigi nga balinga gwe baba dressinga ebiwundu sometime back ng'awunya nga kirabika amazeewo ennaku nga tebakola ki tebamukyusa kati awo wenzijira ku gundi ku discharge form kubanga abasawo baali batudde across ne bangamba abo be bantu ba zigi twamusiibula dda mutwalo omuntu wa mwezi gitwakola ki twamusibula nenkubira abe simu nemuga abe batugobye mike batugobye naga amuno babagoba batyanga temulago ye referral hospital sokati mumberewe nafuna form era form weri tuina gundi eyo rakubanga obuzube twafuna munga zigi afa ebintu ebisinga babitujjako batujjako mukama yatuyamba byaminga tuina documents ezimu nenga file yafe yakola ki nebirala byasikala era twaitu akube ekifaana yi echa ukagundi ka discharge form nga discharge form erikonti zigi bam discharge nga enaku zo mwezi 2.5 ekitegeza nti enaku zo mwezi 2.5 zigi okuva mwezi enaku paka wetu amuzulira nga 2.9 yali taina bujanja bwakola ki kubanga wababa ku discharge kitegeza tosobola ku benefiting akuki ku bujanja bi oba to chaina ki era namubuza ne ngamba kati abantu nga bana abataina ako bantu babwe bwe baba sibula baddawa bafana watu wala mu mochari obo bakola chikwanga yalinga aliyao so mumbera ngeyo ne tusflow mtu bafana mtu wala ku tutwa mtu yaya okay run twali tumutwala abe kanyini na tunuye chipapule che cha discharge na chiliko nti eyo gundi ene eri ku brain teri wela established bajitegera mulunji nanga mbo mtu ndo sola mtu wala wa waka kubanga ngomsawo yayogera ngamba yali mwami wali mtana mugeni yali yawo nanga mambu no nyabo muganda woyo yetaaga kulya na ddagala tubagame muwe ajja kuba bulungi kizibu kyenjala nengamba twala omwana waffe tugende waka batumuwa buuji akole ki naye omuntu oyo nangamba nti ndo tosobola kutwala muntu bweyo condition netumutwala ku Iran hospital mumbeera nga yaba Iran hospital omwami doctor natugamba ono omuntu amuddusa agenda bafa ako kuba aina clot erimu ku developinga ku bwongo eriseyo lebayasa omusayi guli gukutonya gugenda ku ki ku bwongo mumuddu sewa ndo tuina bujanja byo ne tudduke nsambya kuluna koro olwabiri mu mwenda nsambya asoka netuma ICU ne mala teka we mbera ne gama mu tufunye space tumaze kuteka wo mbera bwe batufunira space eyo enkeera nge bisale bikola ki beyongera kubanga ekino kimu kyokka yatutwala ko miliyoni mukaga mwe mutwala okaga mwe tano omwa mchala nanze bali nanga mamuwala wange temuje sobola sente za wano ekisoka okukola surgery deposit twagalo mukadde buna nga tunana muku atana ko atenga ino kudera mu ICU ekitegeza nti sente razi ino kusigana nsikola ki kwa chimnetinga nanga na iche ngendo kola mulago abasaba bakola iyo bebambe bajja nensambya katuba referring mu de mulago mumbera bwecho bwetu kyo twakola ki bwe twadde mulago ne batugama nti omuntu wafubagenda mukola ki mulongosa so awe twebulizera wetaba negligence omuntu already bakulaze nti no omuntu ne yetaga immediate surgery na yene waita ona kulumu bili ne tugena mu weekend ngo omuntu achakola ki achiale awo era oluvanya lyo tugamba ajja kuba bulungi nenga ye clot yegende ekola ki ekula so kati fenga family ndimbya afuze muri buki naye concerns za fezili awo mu bituli ebyo tubako okwebuuza nti baamulekerera bali bategedde nti agenda kufa ne bamuleka ne batatugamba kwega bintu ebibuzo bingi naye waliwo muganda wange Shila yabadde asiba wennyo kubanga nze najja agenda bamutadde ku banku birabana esimu ngaali ku oxygen ne mubeerako okumala essaawa ne ngenda bwe nagenda n'afa
naye Shira ambadde ku waliwo emboozi bbiri the accident book one muli wamativu nti accident omukyalemedde ku kyokuwamba emboozi ezo ziri bbiri ekisooka fenga famiry tetusobola gamba nti kuwamba oba accident nze ngezaako kukubira bituli ebiri mu gundi mu statement yaki ya spokesperson ebisigadde mu kunoonyereza kuliraga ki kwansola gamba nti okusinziira ku biwundu ebiriwo kubanga tulina akapapula akamu akamulago nga kaliko case of assault needs investigation so kitegeeza ki tekitegeeza nti bo baki realizing nga tiki talina ngalo bbiri wano yajja wano najja neeno namusanga nga eriiso lino liraba senga yali accident yandigudde either nafuna blues nekolaki naye eriiso likulaga nti balinga omuntu gwe bakikola intentionally okumufumita so kati nze sijja kugamba okuwamba oba accident wabula ngezaako kukubira bituli ku ki kye nalaba nga nze mufamiry so musazeo mukamye nelo mugenda mu kooti wakanye ebyogerako ebyo tukyabyogerako era tujja kulaba ekyokukola mujja kitegeerera afuneka ekibe wano eriiso baalyasa eriiso lya left eriiso eno inenimu liringa lye baakuba lino eriiso lya left jo omwana era ebifaananyi mujja biraba nga teriina bruise naye nga liringa kye baakola ki lye baayasa if you can look at the picture era olaba nti wano tewali bruise nti omuntu waaccident at least yalifunye bruise kati ono alina information eri valid tamani omusawo oyo yasembayo mukola tamugamba yali ekyempisa ekyo kikulu nze omuntu yali alabirira Ziggy bwe bamuzula nti ali mu ddwaliro Ziggy namulabira kuva asatu kutuuka lunaku lwe yafa zaali mu gw'omunaana Ziggy bwe yali ali mu ddwaliro twakera ku matyanga bulijjo bwe yali kubanga situation ye yali erisponinga bulungi Ziggy omusawo yagamba tumuwe ekyokunywa agenda kumuwa eddagala natusaba eddagala yino omuwa netumugamba lisi yeddagala ebatuwandikidde yiino netugimuweereza n'agitwala bwe yamala ogitwala nagamba tujjamuwa empiso eno emu yali mpiso emu ne batuwa eddagala eryo n'agireeta kubanga yali yangambye muwe ekyokunywa nga maze omumala okumuwa kyokunywa n'agimukuba empiso mu mukono muno bwe yamala ogimukuba embeera za Ziggy ne ziwa seninga ne zikyukira ddala n'afuna omuliro n'atandika okubreathinga bubi nnyo n'empita omusawo yali amukozewo ku makya n'angamba genda omuteeka akawulo kalimu amazzi agabuguma naye nkaleeta nekamuteekawo naye nga alina omuliro mungi olunaku lwonna yasiba bwatyo ng'alina omuliro ate nga breathinga bubi akawongezaawo omusawo during the day mu lunaku olwo abasawo nga bana bajja nga bamubuuza kaffe tetumanyi lwaki bamubuuza tebamukolako tewali kyebamukolako naye nga batubuuza Ziggy aliwa netubagamba Ziggy ali wano Ziggy ali wano owasemba yagamba Ziggy aliwa netubagamba Ziggy wundo nagamba mukwate mumuwa amata gali mu sukaali mugamuwe wetumala ogamuwa tumutwala okusigina netumuwa nemubuuza lwaki otumuwa amata gali mu sukaali tematugamba titulina muwa sukaali nangamba kulanga bwe nkugambye nempa Ziggy amatanga gali mu sukaali netumala omuwa nebamutwala ku okusigina bwe bamala mutwala ku okusigina Ziggy embeera nekyukira ddala kati omusawo yali kumpi natugamba ajja aba bulungi just mumbere kamu ajja kutereera nenkubirako abamu nebagamba Ziggy bamuteseeko okusigina ate embeera mbi nnyo kati nga bwe nali mmaze okukubira abantu abamu nga mu dakiika asatu
nenda wangaziga agenda. Lesa ye NDA au ya NDA janga tugamba zigi zigi na filao. Mugi na mkoti. Well, ngabwe magambi elinya ndi wa Mary Anthony, fenga balo ya ba family tusubira nti ekisoka tetuli ba mativu nti omugenzi yafa accident. Tuchaine bibuzo binjo kusinziya kuyebogedde nebidala bye tumanyi bye tutasobodde kuogera wano ku mpewo. Ne mpapula zetu na nebiwandiko. So kusaidi ya mateka ne koti tutunide ebintu nga bisatu. Ekisoka kyekyo okukola kye bayita inquest mu mateka. Kwe kugezaako okukozesa kooti okunoonyereza ekiviiriddeko omuntu okufa. Mu mateeka bw'obanga olina okuteebereza nti omuntu ayinza okuba nga yafudde kukubibwa oba kutuusibwako bulabe omuntu omulala, obanga osuubira nti omuntu ono ekimusse si kye kino kye bayita natural cause of death nti oba accident oba omuntu yalwadde n'afa, then osobola okugenda mu kooti eri mu matwala ago omuntu mwe yafunira obuzibu neenoonyereza. Era mu kunoonyereza okwo muyinza okubeeramu okutunula mu biwandiiko bya poliisi, okutunula mu likodizi z'emulago, okutunula mu likodizi z'eddwaliro we yasookera, kubanga bwe bagamba nti yali accident yasookera ku kiriniki. Kiriniki engeri gy'etambuza omuntu okuva mu kiriniki eyo okumutuusa emulago si y'emu n'omuntu asanze omuntu agudde ku kkubo gy'amutambuzamu okumutuusa emulago. Wabaawo ebbaluwa, wabaawo ebiwandiiko ebya rifaro, kubanga mulago is the National Referral Hospital. Bw'oba otambuza omulwadde agirako ebbaluwa gy'ava, era emirundi egisinga agirako abantu abamujje gy'ava, abamutuusa gye bamutuusizza, neeno gy'atuukidde ne wabaawo abamukola ki, abamufuna. So kati tutunulidde ekyo okubanga tunoonyeza, kubanga ffe okunnyonnyola kwa poliisi nti yagwa n'agwira eriiso, pikipiki n'emugwira, ekizoosi n'emwokya, n'ebirala ebiringa ebyo birina ebibuuzo bingi nnyo okusinziira ku bajulizi bwe baaleeta, n'engeri omubiri gw'omugenzi gye baagulaba nga tanaba kufa oba nga yaakamala okufa. Ekyokubiri tutunulidde okulebula defamation oba okwogerera amafuukuule poliisi oba omwogezi waayo Fred Enanga ng'agogerera famire ng'ayongera omunnyo mu kiwundu nti abantu bafiiriddwako omuntu waabwe enfa ekyatankanibwa ate abasibidde ekikookolo nti baamanya nti omuntu yafuna akisidenti ne batayogera. Obutayogera oba okuwa poliisi amawulire amafu guba musango. Kati abasibyeko ekikookolo ky'okuba abantu abalimba, abaziba emisango, abeenoonyeza ebyabwe, abakozesa okufa kwa muganda waabwe, mwana waabwe, mukwano gwabwe okwefunira oba olyawo bye banoonyereza. So ffe tulowooza nti ekisooka byayogedde ku famire si bituufu. Famire n'enganda baakola ripooti gundi reference weeziri, baanoonya omuntu waabwe, baamusanga mulago ne bamunoonya ne bamujjanjaba okutuusa lwe yakola ki, lwe yafa. Bw'ovaayo n'ogamba nti baamanya nti yali accident ne batayogera oba ne boogera ebirala oba obalebudde, ekisooka kitunulidde mu mateeka ky'ekyobulagajjavu bwa mulago hospital. Mu mateeka eddiro lyonna oba ekifo awajjanjabirwa kasitoofuna n'okkiriza omuntu okuyingira mu ddwaliro lyo oba weetisse omugugu gw'okumujjanjaba n'obukugu obusingireyo dda, oba tosobole ogamba simusobola n'omifaali nga ku ddwaliro eddala, naye mulago ebanga yalina ne discharge form ebaluwa esiibula yasiibula omuntu ali ku katanda atasobola kwogera atalinaako bantu be n'asigala mu ddwaliro lyabwe okuva ku 26 nga bwe batugambye paka ku 25 paka ku 29 ne bawuza abadde talya abadde tanywa ng'ate okuliisa n'okunywesa bye bimu ku bujjanjabi omusawo byagaba. Omusawo tagaba ddagala lyokka, omusawo bw'amanya nti emmere bye bimu ku byomulwadde bye yeetaaga amuwe emmere, it is part of treatment. So nze ndowooza mulago baali balagajjavu okubanga omuntu ekisooka baamusiibula ng'akyali bubi, ekyokubiri tebaatwala steps zonna mu ddwaliro oba through security department oba public relations oba communication okumanya nti omuntu akugambye nti nze alinda zigi okuva e Kamwokya ng'agasseeko ne dreadlocks n'ogamba nti tosobola kumanya oba kunoonyereza ku muntu mpozi nga bannayuganda tetukyalinamu na mitima girumirirwa, tuli mu kunoonya bunoonya ssente. Ofuba okulaba ng'osanga ab'enganda oboolyawo bamwongereyo. Bwe bamujja emulago ne bamutwala mu Iran Hospital ne bagamba yeetaaga sikaani oba ne
bakola ne bagamba aline kizimba oba omusayo guyika mu bwongo gwe mulago National Referral Hospital je twakateeka mu sente tuongosa n'okusitula kati oba okola ki mulago osinga bw'osiibula omuntu nti ali bulungi ate amalwaliro nga Iran Hospital n'ensambya ne gamukomyawo ng'ali bubi nnyo ate era naawe n'okkiriza nti ali bubi nnyo n'omuteekako ne okusigen kitegeeza by'okola oba tobitegeera oba oli mulagajja era mu mateeka mu health and the law oteekwa okuba ng'ovunaanibwa so ffe nga balooya ba famire tukyakolagana ne famire mu kwongera okunoonyereza n'ekyokubiri famire ya Linda nga bwe babagambye teri mu byabufuzi wadde nga temuliwo ku lwa bulamu bw'abantu abalinako abaabwe muliwo ku lwa bulamu bwa buli muntu yenna gwe bateeka mu ddwaliro lyammwe era amateeka galamula abasawo abeesuleyo ogwa naggamba okutuusa okukonsaltinga omujjanja by'atamanyina bya busawo okumubuuza oba tuwe mata tumuwe eddagala ki tumukole tutya okutuusa nti ne setoni ya death bw'ogyetegereza empisa ezasembebwayo okkubibwa zeetaagako explanation baamukuba ddagala ki eryamutabula okutuuka okufa mu ddakiika asatu era biki bye baamuwa kubanga medical evidence tugyetaaga medical history yamiranga ddagala ki baali bajjanja baki baali balaba sikaani baali bagenda kumulongoosa baali bali ku stage ki mu kujjanjaba okutuuka omulwadde lwe yakola ki lwe yafandooza Ziggy Wine abeere ekyokulabirako eri bannayuganda bonna nti at the end of the day buli bulamu bw'oba okutoba oli mu poliisi oba oli mu w'amawulire ku ground osanze omuntu ono yagamba nti ye yamusookako ne properties ze yazikwata yakwata ki tewakwata ku national ID tewakwata ku simu tewakwata ku waleti wakwata properties ki pikipiki bw'eba yali accident yatambula etya okuvaawo ku sini mpaka ku poliisi poliisi bw'oba ne pikipiki olina accident report mwaddayo ku sini ne mukola accident report ne mukuba sketch ne mulaba eyali avuga yavaawa bwe yatomera yagwawa pikipiki yagwawa gwe baatomera yagwawa ebyo byonna byonna bibuuzo mukulu ena nga byali badde asooka yekenneenya olyalyoka aveeyo atangaze eggwanga oba famire y'omugenzi eri mu maziga yafunye amaanyi ag'okutandika okulimba poliisi olw'okufa kwa Ziggy Wine so bye bigambo byaffe bwe tunaaba n'ebirala byonna tujja kubanga tubibongera nsigadde ndi wa Mary Anthony wa Mary and Company Advocates. Just two questions to Bachelet. George, just two questions for you. The doctors in Mulago say that the ones who took him out before when he was discharged, they were given medicine, and when he was brought back, they discovered that he had not been taking this medicine, therefore he developed seizures. Is that true? My second question is, do you have a copy of the post-mortem report we can look at and what it says? It is very wrong. Can I ask a second? It is very wrong and not true that we were actually given any medication. We were only given a paper that this is the medicine you have to buy. And like I said, everything happened in one day. So you would follow the story and you would know whether he actually took medication. I think the only medication he took, it was in ICU in Zambia. That is the only time, and then maybe Iran Hospital, when the doctor told me that they wanted to put in some medication, so that's the pressure of the blood that keeps flowing to the brain and reduces a bit. So Mulago never gave us any medication. So the one that was prescribed, did you ever buy it? What happened with that? What happened, we immediately had to run to Iran Hospital, and that is where they had to carry out new medical exactly. So basically, we started it all over again from Iran Hospital. Maybe there is a document, like a small receipt that shows assault, which we got from Mulago. And maybe you can also take a picture of it. I asked about the copy of the postmortem report. We can tell. We have a copy of that, but we don't have it as the young ones. It is actually our uncle that has that copy. It is our uncle that has the copy, and the postmortem report was actually read out even during the burial. So it is our uncle that has that copy of the postmortem. So this is one of the notes that was given to us in Mulago. As you can see, assault. So this is what they first wrote.
Emulago, Babama Lokutuga or Tusi, Langabatu, what day? Charge, discharge form way. Batu Gama Mugene Mugule, a Dagala in Onerino, Mumuene Meringa to Bagampi. Eranga when Nayo get the story young. Tetua again, the way you hope to do Samura de Muduarido, Oxenza Kumbe, a Colachi, a Yariwo. But what took up Iran Hospital? Tebagendera ku ddagala lye baprescribe nze. Wabula Iran Hospital yatandika afresh. Era omusawo yangamba wano temugenda kulwawo. Kubanga ekituufu kiri nti ono omusajja yeetaaga surgery as soon as possible. Wabula kye ngenda okukola. Ngenda mutakako eddagala likendeze ku pressure y'omusaayi gugenda ku ki? Ku bwongo paka otunafunira ambulance enaakola ki? Enaamwongerayo ensambya. Ensambya gye baamuteera ku ICU then eddagala eryo. Yovula ange bei ya tuka paka milioni mkaga mwe mtuwalo mkaga mwoto. Police reference. Nene, bada na meseji ya wa police, Uganda police. Wanga ni siyo first torture. Torture tuwa dena nyingi. Nete tufuna anga report. So tu saba nezo tuche baziduweze ku abantu abafa ngaba kauma bavayo nabo bachiteke mu amanyi tunonyereze tulabe lwachi ate bote babiyogera ku atenga jana ni mu ya accident niko mawo bachibala mabo na baliye omuchala yono muchala wo obaye nachayogera niyo bam omukwatiye mugundi mu side. You get a police. Police in Oxoka Kunonia is a Burundi, a poor report in truth. You change your girl, attention. What was the name of another? Never go out with one move. She's virtual. Me neighbors, my neighbor, neighbor.